abasajja abo tebasiima egyemirambo. Mwagala ntebe, temwagala ssente, naye ne ssente zanyini temuzituwa. Muzirina mayumba, muzifuuyira bufuuyizi, muzanika kunu ku musana, naye nazo temuzituwa. Fe ababakolera ne mulaba batabakola ne muziwa. Emmero ya genosale musale lwaki yafuuka mazi? So guys, amanya net was Frank abaho present wa TikTok nga buli jjo. Nze kwanukula mukwano gwange ono ford figure kwana yombako kona ye. Emugamba tontambaala siri kutambaala. But ndabye video zisuka mu 10. Zona nga akomerera genosale bwabayita emirambo na buli kimu. Ford figure genosale ne muganda we Museveni. Wali obavuma ngo bakalabula ne family eyo yonna. Ne bakusembeza olw'omutima omulungi. Ne bakuwa akalimu ka bwa president advisor nga ate tewasoma. Kyemanya akalimu akuba kuwa sente zenkana nkano bukatenga 10 omwezi. Oba omazeeko emyaka emekobe ena. Webuuza omwezi omwaka oba ofuna sente meka. Ekyo kimu. Wakubye genosale n'omugamba wawagundi sente, wawagundi sente, oba wazaaki. Bana Uganda ate nabo balina balina opposition yabwe gye balimu nga balina kye bagatta ku ggwanga. Bagayize video gye ntaddawo. Mulimu omwami gwe bayita Wambogo wa DCCU ne wabeera mu genosale ne Ford figure. Ford figure tubadde tutambula naye eggulu, bwe tutuuka eggulu ffe batuwa transport ye ng'omuntu omukulu ow'amaanyi n'asigalayo bamuwa miliyoni oba ataano oba mmeka n'avaayo. Ford figure ekintu kye wakoze kibi okwataakinga genosale ate nga bye bakukoledde bingi. Ebbanga ly'omaze ku bwa president advisor bakuwadde ebintu bingi. Mbadde nkusaba noonya ba YouTuber wa bobera nabo wetondere genosale ne president Museveni. Naye bw'otakikola akalimu kandigenda. Ekyo nkulabuddeko nga mukwano gwate muganda wo. Ford figure wakoze bubi, tolina right yatakinga genosale. Genosale ffe tumuyita omwera mannyo. Genosale akwatiridde abantu bangi wano Uganda. Ekyo nkikubuulidde. Ford figure oyo wayogedde bubi okukuba genosale oba ne muganda wo Museveni. Ford figure kwata esimu yo wetonde. N'ekirala genosale kino nyagala kigamba ng'omuntu akwagala kuba ffe tubaagala nga temulina kye mutuwadde. Omukyalo oyo kintu kyakoze kibi kye nsuubira ayinayo banne bwe bafaanaganya mentality. Mulekerawo okugula abantu okubaagala. Oyo mwamugula obaagala kati bibyo byali kukola. Ford figure bakugula kuba wali munuupu ng'okuba okuba okuba ne bakugula. Bantu bangi genosale be muli kozesa abali mutulu beeryo. Bwe ziggwawo nga babasabula kati ebyo biki? Kweri Ford figure ky'okoze kirungi gwe olaba kikusaana. Nga waakava kufuna sente za genosale oba miliyoni emu oba miliyoni meka waakava zifuna. Mr. Wambogo yazikuwa kuba yakulira DCCU gye tukolamu ffe tuli bakozi ba genosale oba batuwa mitwalo abiri omwezi. But tukolera genosale balina waaka waabwe gwe batuwa ne tumukola ku internet. So Ford figure wakoze ekintu kibi, vaayo wetonde mu bwangu obw'ekika ekyawaggulu. Bw'oteetonda akalimu ka bwa president advisor kandisaanawo ate n'ebiddiriro ojja biraba. Kye wakoze kibi. Nze njogedde nga nze Frank Abao omukozi wa DCCU director wa federation y'aba TikTokers abamu si bonna. Bannange ebintu bizibu, mugambe ebintu bizibu. Baanamu wano kasuku ye yangamba nga wanuke jitofumbirwa, okyali mwana muto, okyayina emikisa, gumiikiriza. Kumbe nga aliena akukuta akubye omukolo beautiful. Manaye baby koko. Mukwano ndoza shalomu aliyeyo ne munne ntambi bayole emicyere okufa. Ne bannanga, I'm so happy for you Uncle Kuku munnange. Beautiful wafumbye. Mbenti ye beautiful afumbye, beautiful agumide ddala. By the way, mchala wakasuku ya muzaliro wano bulungi ennyo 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 ennyo. Mugambenti ye ululululu wanange finale finale kasuku avudde kulujja semanengene avudde kulujja. Ennaku zino ne wabadde behaving ng'omusajja nga agenda kukyala waabwe wa mwana muwala. Kasuku bannange omutega nswera gumunyumidde. Akyadde wa mama wa beautiful we. Naye ku ground birala abasajja babaperereza mufuna abakazi abamabina abamabina. Aha, basimolo silenda bebali ku ground bebatwala abasajja.
abakazi b'amabino bati mwakola ki abantu. Bakanya kuba wana wanene okubajubisa naye nga tebalina gye baje babatwala. Basajja baagala bukazi butonotono busirimu be. Naye nga congratulations to you Kasuku, banange the wife has made a beautiful bride. Anyumye nnyo. Omukolo tegubadde gwa kusonda. Kasuku ayimiridde bulungi. Yadde ne meeting.